akagese tulano mukwa era ino Kapyaata kwetu uchikize ukabuza waffe tulano mukwa akalu kama mulungi tugenda kusembayo akayimba ka birthday katuna kutumanya obulungi. Happy birthday akondooza kajotwa. Happy birthday Maama Lususu. Happy birthday Maama Lususu. God is good. Akajosi. Akalu. Akalu akasema. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday Maama Lususu. God is good. God is good. Kama mulungi. Tunakuna makayimba ako katana tuanze ngolo da Morex Maama Lususu ngolo da Morex ngolo da Morex nimutatu kwa ya miji ukwe wayo ko kutwagala aso wanu we nyama kaje kenda de mkwano je 1 2 3 happy birthday Maama Lususu. Aha happy birthday kantu patiri ne mwana ne mwekwe kusikala mwena kuzona safe desikale mutembela Kristu mwane kando tezikira mpozi gomda kuzayaze joli nanyifuwa mwendo zauka tesikale ya oloza kuchishwa chema kupagala mwendo chifunewa senyiza nto uchewaza Kalo kanyiza to uteba tongere kalu banna gola pogalo we bale so tata we bale tuwe nje
mwebale era mwebale kutukuuma ate mmwe abava okusukka wamala n'ebitundu ebyetooloddewo mwebale nammwe kujja okwesa omukolo gwaffe guno ekitiibwa. Emyaka 4 abakyala batono abasobola okuwogera naye yajoogedde yaba alina byakozeemu. Batu n'abasajja nno batya okwogera emyaka gyabwe. Twebaza Katonda olw'ebyo omuzaana Irene Kayondo byasobodde okukola myaka 4 kati gy'alina. Mwebale nammwe kujja kutujagulizaako. Mu ngeri y'emu ate era tubadde n'okubatiza kwa George Everest Kayondo olwaleero ate era nga tujaguliza emyaka 7 egya Maria Sumputa za Lwango. Nolwekyo omukolo gubadde munene nnyo era bonna tubasabira emikisa gya Katonda gye batambulireko ebbanga lyonna. Mwenna abali wano kye mbagamba nti feel at home, mutuule entende, temukola bitasaanidde kukola era mumanyi mwazze ku lwa bulungi olw'omukwano. Njagala tuddeyo nga tewali alina kamogo olw'okuba omukolo guno, nange kijja kumpa essanyu. Enadde ndowooza nalowoozezzayo ebigambo bitono eri okutwalira wamu ensi yaffe. Ekigambo ekisooka kwe kwagala ensi yaffe. Bwe nkyogera balina gye baakikwasa. Patriotism tekibeerangako kya kibiina kyonna. Patriotism kitegeeza kwagala nsi.